osanite tunakusinzanga osanite okusinziwa osanite Yesu osanite okusinziwa osanite Chitiwa Yesu Hallelujah Tukusinza Tukusukulumia vionoru imara fesewa Tukusinza na kaungezi koluanero Tuale chitiwa nitendo kama Kwa tulako na mulonde Tukufu tuale chitiwa Tuala matendo mkwano kwa fe Tualo kusinza no kutendereza kwa fe Yesu Bituke mumaso gonga sadake nonji Mo Kristo Yesu mwana katondo mulamu. Hallelujah. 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 Mukama yebazibwe. Tugulumiza mukama nolona kolwa lero atuwadde ekisa ekiyimirira wano maso gamwe mulinyera mukama Yesu Kristo. Mwe balaba joining ze sharing tuchali ku Last Chance Reloaded eri abasiraamu. Bakoboyaniriza mukwano gya abasiraamu. Katonda sobola okubanga olwaleero kye kimulese okubako gwalokola nga mukwano gwo nga muntu wo nga wa famire yo. So sharing ku YouTube, ku Facebook, ku WhatsApp, enaje tuli ne ku Telegram mulinyala mukama Yesu Kristo. Tugenda kutendereza mukama nga bwe tulinda omubuulizi mulinnya lya Yesu. Kala leo twegatte ko tutendereze mukama mu linnya lya Yesu. Kutendereza mukama tuzoku mutenda hallelujah tuzoku mutenda amina amina mutenda hallelujah tuzoku mutenda yeah tuzoku mutenda hallelujah tuzoku mutenda amina amina tuzoku mutenda yeah Hallelujah, mina so kumutenda
Alleluia, tu Tenda, Alleluia, tu soko mutenda, Amina, Amina, tu soko mutenda, Alleluia, tu soko mutenda, Amina, Amina, tu sento muone, Alleluia, tu soko mutenda, Amina, Amina, tu soko mutenda, Alleluia, tu soko mutenda, Amina. Alleluia, tu soko mutenda, Amina, Amina, soko mutenda, Amina, Alleluia, tu soko mutenda, Amina, tu soko mutenda, Alleluia, tu soko mutenda, Amina, Amina, soko mutenda, Alleluia, tu soko mutenda, Amina, Amina, tu sime mukama. Alleluia, tu sime mukama, Amina, Amina, tu sime mukama, Alleluia, tu sime mukama, tu sime mukama, Alleluia, tu sime mukama, Amina, Amina, tu sime mukama, Alleluia, tu sime mukama, Amina, Amina, tu sime ya tu wanya. Alleluia, tu sime ya tu manyi, Amina, Amina, tu sime mukama, Alleluia, tu sime mukama, Yesu, Amina, tu sime ya tu wanulamo. Alleluia, tu sime kabaka, Alleluia, Amina, tu sime mukama, Alleluia, tu sime mukama, sime, Amina, Amina, tu sime mukama, Alleluia, tu sime mukama, Amina, Amina, tu sime mukama, Alleluia, tu sime Tumusime mukama, Alleluia, Amina, tusime mukama, Bwana Alleluia, tusime mukama, Yesu, Amina, Amina, tulinasonge mukulu misoyo, Alleluia, tusime mukama, ame, ame, tusime mukama, Alleluia, tusime mukama, Amina, Amina, tusime mukama. Amina, Amina, Alleluia, tu sime mukama, Amina, Amina, tu sime ya mukwana kwape, Alleluia, tu sime mukama, Amina, Amina, tu sime Alleluia, tu sime mukama, Amina, sime, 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 tu sime. Alleluia, Amina, tusime mukama, Alleluia, tusime mukama, Amina, Amina, tutende, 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 tusime mukama, Amina, Amina, tusime mukama, Alleluia, tusime mukama, Amina, Amina, tusime ya tuwabulamu, Alleluia, tusime mukama, Amina, Amina, tusime mukama, Alleluia, tusime mukama, Amina, Amina, tusime mukama, Alleluia, tusime mukama, Amina, Amina, tusime mukama, Alleluia, tusime mukama, Amina, Amina, tusime moyo kabaka, Alleluia, tusime moyo mukwano, Amina, Amina, tusime mukama, Alleluia, tusime mukama, Amina, Amina, talema, talema, mulakozi talema, Alleluia.
akola haleluya yesu mukozitaye omulamu we omulamu oyo omulokozi abusobola haleluya yesu mukozitaye batulina bisimba oba siriimu omulokozi abisobola Sobola, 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 Sobola
asobola kuwonya sirimu kale tumugulumizeyo Yesu bamalayika bamusinza bagamba nti aleluya bamalayika bamusinza bagamba nti aleluya bamalayika bamusinza bagamba nti aleluya Worshippers, but praisers, God bless you so, so much. Atubaniriza mwena, abali ku Facebook, abali ku YouTube, abali ku, abajyo tufuna ku WhatsApp later, abagenda okuba ku Zoom, may God bless you so, so, so much. Twebaza Katonda, olwa kiro kya leero, tukyagenda maaso. Abasiraamu twaba omukisa gwa myezi ebiri nze nkuyita mukisa tugiyita last chance mukisa ogulinga ogusembayo simanyi omukisa ogulinga ogusembayo n'olwekyo ojja kunteerako cool environment n'olwekyo basibo ne bannyabo nsaba mukama atuwe ekisa olwaleero tubadde tulina okuba ne muganda wange Mutebi naye bambi afunyeemu obuzibuzibu n'atasobola kakati bw'afunyeemu obuzibuzibu tumujja kuba naye enkya n'ennaku ezinaaba zizzeeko ya tasobodde olwaleero naye ffe tugenda mu maaso mu linnya lya mukama waffe Yesu tulina okugenda mu maaso nga tubikkula ebitabo mpulampula research ensonga yaffe nyangu nnyo okutegeera tugamba nti tuddemu twebuuze tuddemu tukebere ebyo twakkiriza kabe kasinge tuwaba ne tubivaako nga kubanga ebitabo bino byatusanga ebiseera mwe byajjira twali tetunnayiga kusoma bakadde baffe baali tebannayiga kusoma nga tinaokulizoningaera kwali kwabira ebyo nga be bantu abasibabuso
akasomo mbwa ne bakasiba mbulako ne bakanti chuchuwo nyensingo atenga bakalambivu kucho akati naye kuno mulembe mulembe muyivu mulembe gwa kusoma mulembe gwa kutegera mulembe gwa kumanya gwa kumanya so mbulingeri yona yona twakala fena tuze tuchalira ebintu bingi ebyenjawulo tuze tu tulaba nipote kamasi tuze tulaba ensobi za Qur'an. In fact twasokera ku last chance to Seventh Day Adventists ekubamaliriza netugenda ku last chance to Jehovah's Witness netubamaliriza nga tukozesa ebitabo byabwe byenyini nga twagala tulizoningire wamu mu kutegeera nga twagala kale omuntu yenna bw'agamba nti abo boogedde bubi ajja atulungamye yagambe nti wano mwasomye bubi otherwise twagenda okuyita ye yonna yonna netuleeta n'omusumba wano waba Adventi ng'ebintu byonna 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 ebintu ensi eri kumalya nsimbi bali abaasooka baakola ebintu bingi nnyo kati ebintu byebikuumya abantu nga bibakuumira mu ddiini balekewo ebintu babirekeraani oli atebereza alekewo ebintu byekigo abirekeraani ng'oli ensonga zaawe tezinoga omuntu akugamba nti eyo ddiini nze mwe nnakulira ye ddiini y'abajjajjange nga talina nsonga ndala naye lwakuba nti ye ddiini ya jjajjaawe in other words jjajjaawe bw'aba yali mubbi aba alina okkiipinga nga mubbi so bassebo ne bannyabaffe ne tugamba tikatusomese abaana bali bisangako ku mikutu abaana bali bigwako eyo mulembe oguliddako nga gutusingako okutegeera gulyogera ne gugamba bano abantu bano balina ensonga gye bali boogera guno omulembe si gwa kuminisa buminisa koobe mulokole koobaani mulembe gwa kutegeera guno omulembe si gwa kwogera bintu nga tobitegeera si gwa buli kyetwogera tukikwesoninga si kumala gayimbayimba bintu tetubitegeera si kumala gwogerayogera bintu tetubitegeera seeka bano yali abagamba abasajja buli webamala okugira ne boogera yaabwe essuula bagalonda yessuula ekunyumira akati omaze okusaala n'olonda yaabwe essuula tabati yada abrahabini wattaba gikolimirwa emikono gya abrahabini kakati ng'oli mu kukolima nga tomanyi ebyo byonna byonna byakutegeera nze siraba na lwaki obusungu omuntu buba bumukwata naye newe era bwonna buba bubi bwe buleeta obusungu akati njagala kubagendera ku kye bayita social mistakes mu order zetera ndibigambye nti yi naye ekyo kiri anti social si kya buntu si kya buntu tekiri social bulungi ekyo kibogedde oba kibaleese kati ze tuyita social mistakes tugenda kuziraba nazo tulaba ati kikitegeeza oba embeera ezo tugaye nti tukatunuulire social mistakes of the Quran Quran ng'ekitabo in fact twasookera eri nga mbagamba Quran yennyini tekkanga naye kino kye bayita Quran kyogera ku Quran yo tekkanga naye meanwhile olw'okuba lye erinnya eryakikalako tugenda kugira tukiyita Quran tugenda kugira tukiyita bwe tutyo tuli ku social mistakes mu ssuula ey'okutaano layini ey'ekkumi n'ennya tutandise social mistakes ensobi eziri zandibadde antisocial antisocial behavior oba social mistakes ensobi ezitali z'abantu nga tezisaana mu bantu mvudde ku ssuula yakutaano layini ya kkumi n'ennya agambye nemwe abo abagamba nti mazima ffe tuli bannaswala oba abakristaayo twatwala endagaano yaabwe wabula era ne beerabira omugabo ku ekyo ekyababuulirwa olw'ekyo ne tuteeka wakati waabwe obulabe n'okukyawagana okutuusa ku lunaku olw'okuyimirira mu maaso ga Katonda kyaddaaki Katonda alibategeeza kye baalinga bakola kaakati ekitabo kya Katonda tekiyinza kuba mufujjo bweriti Allah n'agamba nti ne mu abo nti mazima muffe ne mu abo abagamba nti mazima
fetuli ba kulistayu nti fetwa twali ndagano yabwe bani abatwali ndagano yabwe ba Allah ehe wabula nebera bila no mugabo kwecho ekyababulirwa olwecho ne tuteeka wakati wabwe obulabe nokuchawagana yesule yo kutando suratul maidat line yo 14 agamba nti ne mwabo abagamba nti ba kulistayu tiyocho twaba bake ndagano zaabwe bwe twamaloziba bako ne tuleeta okukyawagana mu makati mu bo nga Allah yabikola kakati kwamala okuleeta okukyawagana naga tubalinda eri kubookya tugenda kubookya bwokya muliro kati ate nga yagambye nti ate batubyeko endagaano ekyo tekiba feya n'akatono it is antisocial si kya mazima si kya bulongoofu Allah subhanahu wa ta'ala kye yakola okuddira abakristaayo n'ababaka ate ekitabo n'ababaka endagaano eyabaweebwa ate ne Yesu nga n'abateekamu ate okukyawagana mbu ne batandika okuwa manta nga tebalaba ekintu kyonna kye beekwatako nga tebakiraba. So that is an antisocial mistake ensobi tekkirizibwa Katonda nti asobola okugikola bwaba Allah nga mugamba Allah ye Katonda tukakasa nti tasobola kukola nsobi efaanagana bweti mu surati Maryam eya 19 layini eya 83 essula ya 19 layini ya 83 tutunulira anti social mistakes oba social mistakes of the Quran ensobi kwegamba ezitali za buntu aya ya 83 surat Maryam yesule 19 laini ya 83 agamba tolabanga mazima fe twasindikira sitani eri abakafiri abakristaayo ziberenga zibaguyaguya oluguyaguya bwezibalaganyisa ebyobulimba nezibegombesa ebikolwa ebyobujeemu kati Allah aba yokera ki abantu bano bagamba ti yabasindikira shaitwan ne tulaba esule endala yesule y'omunana layini esooka zino nsobi ezitasaana Katonda omulamba okubanga yasakiriza ebintu ntu bwebiti mu sule y'omunana surat al anfali oluwalabu nali ndulekedde bali nga bwensoma mugasizzeeyo alufu naye nga okusoma nkumanyi yasalunaka li anfal bwe bakubuuza byembabye kol bagambe li anfalu lahi tubira Allah wa rasuli na mubaka akati oku Allah aya bwekka ng'egamba nabbi Muhammad omwana yagitusobera wano juzi era banyaganga eminyago gyabwe kati bwe bajamalanga okuŋŋaana nabbi n'agamba nti anfali llah wa rasuli eminyago gino byonna byetubbye bya Allah na mubaka we mubiveeko mutambule mugende abasajja abayise mu mafumu abayise mu nyago nabbi n'abakubirayo bw'atyo naye ekyo kyokka kiri antisocial siina bwe nkusanga nga weetise tv yange musiraamu ne nkubuuza lwaki obbye tv yange n'ogamba anfali llahi wa rasuli eminyago gino gyolaba gya Allah na mubaka mugendeko mpola enkola eyo si ya buntu bulamu si kya buntu bulamu kino twogedde na mpola kuba mwagambye njogera na kaze kakati njogera n'eddoboozi lyennyini eryanjula erigenda okwanjula kati njogera mpola mbukakamu bassebo basiraamu essuula ey'omunaana surat lanfali essuula eyo ya buntu bulamu essuula egamba essuula ekola efujjo eryenkanidde wano eragira nti abantu bababbeko ebintu byabwe bwe bakubuuza ng'obibbye obinyaze n'ogaa nze nzibira Allah kemugeza ne munzanyirako eyenkola bwe mulaba egwanira mu ssuula y'emu eno ey'okunyaga essuula ey'omunaana layini eyanamu emu najibuuza seeka lulina agamba Allah yamanyi ki yali ategeeza mu nsonga eyo tye kubanga egy'eminyago gyegiri giba gyantalo
naye ngaate Allah apromoting ati entalo mu kitabo kya nga Qur'an ya gwabugwi nga nemuguru byaliyo nemuguru okunyaga kwaliyo erungamye muguru erungamye kunsi erungamye na wano olunyiriri olwana mu olumurugambye nti era mumanye nti mazima ekyo kyonna kye muba munyaze ku kintu kyonna ddala Katonda alinako kimu kyakutaano n'omubaka we n'abooluganda lwa nnabbi ne bamulekwa n'abanaku n'abatambuze kale bwe mubanga mukkiriza Katonda n'ebyo ebyassibwa ku muddu waffe Muhammad ku lunaku lw'okwawula olunaku lw'ebyasisinkana ebibiina ebyejje ebibiri ne Katonda muyinza ku buli kintu kaakati n'owulira bannange kino ekintu nze neewuunya lwaki omuntu aba yeekalakaasa oba weekalakaasi zaaki ng'oggyeko obutamanya lwaki oba weekalakaasa ekitabo basomye kikyo ate tebakyamizza lunyiriri lwonna tebalukyamizza wabula balusomye nga bwe luli nti era mumanye nti mazima ekyo kyonna kye muba mubbye ku kintu kyonna ddala Allah alinako kimu kyakutaano n'omubaka we n'abooluganda lwa nnabbi ne bamulekwa Allah alinako kimu kyakutaano muwulirize mumanye nti mazima kyonna kye muba munyaze ku kintu kyonna ddala Allah alinako kimu kyakutaano n'osigaza bina obitaano kimu kyakutaano n'omubaka we alinako kimu kyakutaano n'abooluganda lwa nnabbi kimu kyakutaano ne bamulekwa kimu kyakutaano n'abanaku kimu kyakutaano n'abatambuze kimu kyakutaano kaakati twagala kulaba omubaka Allah alinako kimu kyakutaano n'omubaka alinako kimu kyakutaano ku bye baabanyaze otyo Allah alinako kimu kyakutaano n'omubaka we kimu kyakutaano n'abooluganda lwa nnabbi kimu kyakutaano naye alinako kimu kyakutaano ne bamulekwa kimu kyakutaano n'abanaku bamulekwa kimu kyakutaano n'abanaku kimu kyakutaano kakati katugatte fraction yenu nze ndi mathematics teacher tugenda gatta fraction eno ekimu ekyokutaano bw'ogattako ekimu ekyokutaano n'ekimu ekyokutaano kino kya Allah kino kya mubaka kino kya baluganda lwa mubaka kino kya bamulekwa kino kya banaku akati ebyokutaano bwe tugatta abamanyi okubala 1 plus 1, 2, 3, 4, 5. Kakati ziba 5 over 5. Kakati ono mune ya B, abasiga zaaji. Kubanga fraction hiyo naba haji gabi. Chimucha kutano cha Allah, chimucha kutano cha mubaka, kati gegenda ango kendeza. Chimucha kutano wuchua Allah, osiga zao bina, kubintu bitano, no gabako, kimu kyakutaano n'okiwa omubaka n'osigazaawo bisatu ku bintu bitaano n'okwata kimu kyakutaano n'okiwa oluganda lwa nnabbi bwe baba bazze basenga be bakojja be bakazi be bakazi be infacti bakazi be yazaala ddi omwana yazaala baana ki n'oddira bakazi be n'obawaako ekimu ekyokutaano ne wasigala bibiri byakutaano kati n'oba nga by'osigazizza ebibiri ebyokutaano kakati n'oddira ateera ekimu ekyokutaano ku ebyo ebibiri n'okigaba ezo fraction mudde eyo nammwe mulina amasomero mulina amasomero mulina universities naye lwaki tuba tuyisaayisaawo ne tudda mu kugamba nti baziinye mbw akalaadi kambi gwe eswala n'oginuyirira simanyi n'ogikola otya muve ku ebyo ebintu bya katemba tusooke tuteeke wansi ebintu ebyo byonna tuyimirize tutandika okulizoninga n'ekitabo oba kyo tukijjawo naye musigale nga muyina ekigurupu kyammwe it is okay naye mathematically ekintu kino tekisobola kuyimirira ng'oggyeko okuba nti it is an anti-social mistake it is mathematically wrong
by reflection. Siraje na chimbuza na nganti ya tie baina gabana kweche chimwe chokutano echa ala echa ala gachibaba gabana kaganga Qur'an ye ugedde chifu so mikwano jange ebyo byonna byonna nze mbikusomesa lero nga kugamba those are antisocial mistakes nsobi my mean those are antisocial behaviors. They are antisocial. They are social mistakes. Tebisana na mchitabu chona. Newe kaba kama uli la katabu. Tebisana genda mkataba ako. Biba bi promoting violence. Biba bi promoting obubi. Bi promoting obubi. Chovola ba chizibu nyo kusinkano mvubuko msira. Nga simobi. Bwaba nga simobi. Aba ya kanyuka. Nga yanyuse ya bie ne yecha na afu na biubi afu nye. Kuno siku vola. Nkola ganyeko na aba siramu. Siraba anga koma siramu. Siko lagana anga koma na siramu. Na dalaba vubuka na ata anziba. Bwata kubali ira kubwa kumande. Bwata kubwa kumanda kubwa uicheja. Nebe tugezeza kuku yambobu yambi. Nebe tugezeza kuku tube mirundi ne mirundi. Chena baga inti ya mateka kunaga katonda. Qur'ani yega kuba negateka wali. Tobanga inalagira kuba. To yendanga yinagamba wasabana. Wane uba wenzobu parking. Ebi bibabi ebi mu. Kuba mtu waganti tali amputa. Atena aji parking amukavira. Atolo wabato jiria. Kubanga boganti mamalayo bateka uwa. Mwabu indire kau. Ololo kuba batada wakachibagana kuba mamalaya. Obu amalaya kwe kubana umukaza asuka kumu. Na. So basebo ne banyabo satu tugenze ku satu masanvu tokira ku nsobi just ezidi ebita sana I mean muri mu ebintu byolinzo okulowoza kono kana ye na ye chochi virachi mfirachi ya rabbi che chinzita era mujja kusiga zeze ensonga ze muyinzo gamba ndi mu surata al-Imran esura ya Imran tata wa Musa surata al-Imran satu masanvu surat al-Imran esure yokusatu laini yoyo masanvu yeyoyo eyasa kugwe Muhammadi ekitabo Qur'ani mulimu mucho ebitundu ebinyonyofu ebyo ebyekikolo ennono yekitabo nebirala ebitategerekeka neemo mazima aba abalina obukyamu mu mitima gyabwe bo balonda mu ekyo ebyo ebitategerekeka nga Allah yeyewozaako bw'atyo seka leba naye ani gwe musiriwaza olunyiriri olw'omusanvu olunyiriri olw'omusanvu inna andhala laika likitaba nti yeyoyo eyasa kugwe Muhammadi ekitabo Qur'ani ekitabo Qur'ani yeyagisa n'agamba mulimu mu kye ebitundu ebinyonyofu ebyekikolo ekyennono mu kitabo kino ate n'ebirala ebitategeerekeka era muno mu Qur'ani mu ebiri bingi ebitategeerekeka toyinza na kuwakana era bw'oba oyagala okutegeera ebintu ebitategeerekeka nteekawo nkuteerawo buli kintu nkuteerawo motoka yange ku luno ate eno nnungiko siri ez'okubikkula buli ssaawa nkuteeddewo motoka yange bw'owabaayo seeka yenna nga wakanye ekigambo kino nti Qur'an teri mbitategeerekeka nze mbimusomere avunule ekimu ku kimu ekyokulabirako essuula esooka layini esooka bw'owabangayo seeka yenna agivunula bannange munkubira ssimu mmwe kaakati abasiyalinga kyokola omugamba bugambi seeka kino olunyiri luno olutegeeza ki aya esura ya kansoke sura actually satu em kansoke satu em esura yokusatu laini yesoka esura yokusatu surati Imran laini yesoka laini yesoka igamba alif lam mim
bwabanga yakivunula ne bwoleta Allah ne bwoleta Allah subhanahu wa ta'ala tasobola kuvunula aya esooka alif lam mim kati bwebatuuka gwe kibabuuza eyo bwoba mukazi kibuuze balo nti essuula eyokusatu layini esooka kivunule ne Abdallah Zak Matovu mufti wa Uganda yasooka teyasobola kivunula yakirekanga bwe kiri alif lam mim ne tafsiri nazo tezategana baba gamba osomera ko tafsiri yayo naye mbabuulira kenyukuta enyukuta ya Allah nyukuta ya Allah muyine ebintu byemutiisa tiisa demukola amaloboozi nolayira nogakubillah abantu bonna abakulinanye ne batya okujja kumala kusanga ffe abataliimu wadde akatengo naaka nga ne bweweraiza ne bwewetoloola ne bweweyambulira mu masaŋŋanzira tusigala tukubuuza essuula eyokusatu layini esooka etegeeza ki tewali nkubulya ne bwoleeta abamanyi ne bwoddayo n'oleeta bakkaali be baatambulizanga ku Qur'ani nga bazitambuza bakafulu baazo essuula esooka Allah yennyini yakugambye muno mu Qur'ani mulimu ebintu ebitategeerekeka n'ebitegeerekeka ate nga Qur'ani yeeyogera ate Qur'ani neeyogera kati olugira nogaa nti ekitabo ekyo kitukuvu ekitabo ekinnyonnyofu twassa obunnyonnyofu ku ggwe bannange Allah yatusi Allahu akbar Allah mbu Allah yatusiza alhamdulillah yatusize ekitabo Qur'ani yatuwa kyengera kiri kyengera ebyo ebintu ebyo mujja bisiri wazisa bakazi bammwe be mwakuŋŋaanyizaawo n'obikka tosobola ganti kyengera ng'ebintu biri bwe biti plain lie ebitaliimu wadduga nti bannaye tufube okuzuula obubi ne bwokola bukozi bwoti n'obikkula Qur'ani ng'obikkudde bubikkuza ati random you can see 6 mistakes to 7 nze mukyakaze namugamba nsobola okgikwata Qur'ani ensobi ssatu buli lunyiriri n'awakana nandipalu buli lunyiriri eyampanga ng'ezimu nzikwatana nnya mukyakaze yafa mukwano gwange wadde yali talokose naŋŋamba kimu abasiraamu bajja kunzita yali atya abasiraamu mutta ate n'afa n'afa era ye bwe yagenda emakka yandeeterayo sowaani ezitatalaga simanyi biri awo eza aluminiyamu weyandeetera ebintu bya aluminiyamu ai obuntu bweyandeeteranga buli awo bwabbeeyi ne ŋŋamba oba bunaatulikira mu nju yange ne ŋŋoma kakati bassebo ne bannyabo ebyo byonna ekyo tekitegeerekeka essuula ey'omusanvu layini esooka tetegeerekeka essuula ey'omusanvu layini esooka bannange no gwereeta buleesa nti omuntu agivuunula gwatuukaayana ki essuula ey'omusanvu layini esooka teri musiraamu asobola kuvuunula kyetegeeza alif lam mim swad gwe genda oleete muntu yenna Allah tasobola kuba unfair like that kati yebere ti antisocial antisocial kwe kutuleetera Allah subhanahu wa ta'ala ebintu ebigendo tulungamya naye nga tebitegeerekeka siya gogamba oti abantu nti gano ge mateeka agagenda okubafuga ate noleeta ebitategeerekeka noleeta ebitategeerekeka ekiringa agagolooza lwaki baloya tebaagala kwogera bintu byabwe baloya tebaagala kwogera bintu byabwe bibeera mu lulatini n'abalamuzi looya bw'ayogera ebintu bye mu lulatini n'omulamuzi abitegeera looya n'abyogera mu lulatini naye nga n'omulamuzi abitegeera mu lulatini mweba mwana yinki ne muviiramu awo kati profession tesobola kuvaawo ffe tuliewe kakati Allah naye tayinza kubaani feya like ng'ensi aleetemu n'ebintu nga bizze kulungamya ffe mbu muyo mulimu zaalika likitaabi la laiba fi khuddani liri mutakiina ti ekyo kyekitabo tekiri mu kubuusabuusa ate kiruŋŋamya kiruŋŋamya Allah yaleeta kutulungamya bw'aba aleese tulungamya tunaalungama tutya ku kintu kye tutategeera kubanga n'oluwarabu ni gwene bw'oleeta muwarabu
nebuleta muwarabu zino zenkugamba amgoba muwakana gwerukwate ogambe nti wamma esule yomusavlaini esoka etegeza ki muda muzida mulotinge ku Qur'an mukundi ku masimu gamwe mujigire mujinyike obeko mukwano ko kumulundi kuno tomusheyalingira njiri kobanga njiri bayomba nayo nedobozi lyange libatamye kakati gwe kyobokola ba omusiramu mugandawo muwereze buwereza mugambe I would like to pick interest in Islam just in case just if you can explain to me the meaning of the following verses ojja kugenda kulaba bwavuya kugambye ne bwogenda makka ne bwosanga ali wali ayetololera ku kaba ku obiti esoka lazima kukakasa tasobola bivunula mulimu ebintu nga tebitegeerikeka ngwe bakuta omukuku nti gwekitabo bagenda bannange Allah subhanahu yatusiimira eddiini yatusiimira yabasiimira nsiimire bino ebintu tutegeeragane basiraamu nti tosobola genda mu ggulu wadde mu jana janaat kitegeeza lusuku engeri gye nva ku nsi nga mbadde mulimi nengenda nebanyigiza olusuku kale tweyongeddeyo basebo nebanyabo essula ya 26 layini esooka tetegeerekeka essula ya 26 layini esooka ekyo nakyo tekitegeerekeka ashuara essula ya 26 layini esooka egamba Tasin Mim eyo lunyiriri buli aya ina makulu nawulira luliseka katiriza buli aya ya Quran erina makulu erina yahide ankubulira wallahi esula ya aya muwete ya Quran Karim banange baina emphasis je bakola ngola bila dada abasajja noga wallahi bananga abasajja bano baina eddiini mwa kale rufunulo olwo esula esooka nze njagala omuwali mu yennave yagambe manya esula ya 26 layini esooka givunule esula y'okusatu layini esooka givunule esula y'omusanvu layini esooka givunule esula ya 26 layini esooka givunule esula kati ebyo byonna byonna biba byakuluŋŋamya Allah aba anaaluŋŋamya ani ng'ebintu bye tebitegeerekese ate nga ye yennyini yagambye mu Qur'ani muno banaye mulimu ebintu bingi ebitategeerekeka kati nga ne Qur'ani nayo teyabitegeera n'ebiwandiikako mu ssula y'okubiri layini esooka yiino naye tetegeerekeka Alif Lam Mim n'omugamba sookoleka okuba eŋŋombe kitegeeza ki ekyo Allah yamanyi kyali ategeeza mu nsonga ezo ebintu bino si byakuyeeya kuba mulugira amugamba abayeeya Qur'an Allah yagamba abayeeya obusiraamu bino muve mugamba buyeeya omulema gwe bayeeyereza ne bwe bateriiko bulema there is no indiscrepancy in this book if there is no indiscrepancy kakati ate abayeeya baba bagenda kuyimawo okuyeeya kubanga omulungi onoonya w'omuvuma ne wakubula naye ffe be mugwako ne muvumaavuma kampi olabi olaba omutw omunene naye mulimu omwana gwe bakuteera awo noonoonya bw'omuvuma nomukala lulabe lwonna obulungi kati ekitabo kino bwe kiba nga ki ekitabo kino bwe kiba nga kya Allah subhanahu wata'ala ng'amanya akirese akirese kiyambe akirese kiruŋŋamye nga kyakuluŋŋamya essula y'okusatu layini ya 18 akiteekamu ate atya ebintu ebitategeerekeka essula yakusatu layini ya 18 nze kamba tekanyiriri emunaazeeteera mu Luwarabu essula yakusatu Surat Imran layini ya 18 Surat Imran agambye abange mwe abakkiriza tye
temubafuula nga abawi b'amagezi bammwe ne mubuulira n'ebyama byammwe abatali baamu mmwe tebayinza kulekayo kubaagaliza kibi babaagaliza ekyo ekibazitoowerera kibazikirize mazima bweyoleka enkukunala obukyayi okuva mu bumwa bwabwe n'ekyo ebifuba byabwe kyebikwese kyekisinga obunene mu bubi mazima tubannyonnyodde obubonero mu bukaafu mwe babeera nga bwe muba mugeziwala era naga nti temubafuulanga ab'emikwano abakristaayo baaliko nga Allah yasiga obukyayi nti babaagaliza kibi abo be mulaba ekifuba kyabwe kirina bye kikwese temubafuulanga mikwano gyammwe. That is wrong. It is an antisocial mistake. Katonda tayinza kwawulayawula mu bantu be naagala temubafuulanga mikwano gyabwe tekisoboka ekyo kikyamu. Laini ey'12:5 era surati Imran 12:5 agambye bw'ati, lwaki nga mubadde mugumiikiriza ne mutya Katonda ne mubajjira obunnambiro bwabwe obwo abalabe bammwe ajja kubadduukirira Mukama wammwe n'5,000 ez'abamalayika abalambiddwa abatendeke mubagugumukireko mubagwire. Lwaki nga mubagumiikiriza? Temubagumiikiriza, mubagwire mubakole ekikyamu. These are antisocial mistakes. Tomanya social mistakes. Tosobola kugamba nga Allah yaadumira mbu mugwire omuntu omuteme. Mubagwire lwaki mubagumiikiriza? Muti Allah. Nga buli ssabu abeerawo yeegomba balwana, yeegomba beetemula. Essuula ey'okuna layini 47, muwulirize essuula ey'okuna layini 47 bw'egamba. Essuula ey'okuna layini 47. Abange mmwe abaaweebwa ekitabo, mukkirize ebyo bye twassa ebikakasa ebyo ebiri nammwe nga tetunnaba kusangulawo byenyi ne tubizza emabega waabyo, oba tubakolimire nga bwe twakolimira abaamenya amateeka ga ssabbiiti olunaku lw'omukaaga. Kyali ekigambo kya Katonda nga kiteekwa okukolebwa. Kaakati bagambye mbu abakristaayo, abange mmwe abaaweebwa ekitabo, mukkirize ebyo bye twassa ebikakasa ebyo ebiri nammwe nga temunnaba kusangulawo byenyi nga tetunnaba kusangulawo byenyi byammwe ne tubizza emabega waabyo, oba tubakolimire nga bwe twakolimira abaamenya ssabbiiti. Awo nno Bakala yeegamba abaamenya ssabbiiti bonna babafuula enkobe. Kakati musiraamu kyakwata ssabbiiti, ekyo kyokka kyokka kiba kibulinganga mmwe abeevuma nga gwe wafuuka enkobe. Kubanga ssabbiiti mmwe temukwata ssabbiiti, muli bajjuma mu lunaku lw'okutaano, ate ejjuma kitegeeza kibiina, tekitegeeza na lunaku. Muli bajjuma naye mbwe abaakola abaamenya ssabbiiti tye, kakati mmwe abaaweebwa ekitabo muyina kukkiriza bino. Mbu Allah nga yatugamba mbwe twatukkiriza bino, agenda otusangula obwenyi, agenda akuweta akenyi, akakyusa akatunuza eno ku nkoona, ambw bw'oba sikyo bw'aba tusonyiye ekyo agenda otukolimira olukolimira nga bwe yakolimira abaamenya ssabbiiti. Allah Museveni sitte bino ebintu mbirowooze bulowooza naturally in a natural sense. Saagala nakulaakulanya kugamba nti wallahi akubillahi tabeeva mukulya olulimi. Bino ebintu mbitegeere mu natural sense, muve mu byokwerayiza okutakoma kubillahi tahala wataala. Ne bw'olayira emirundi 10 osigala oli muntu wa bulijjo akatengo ke kamu. Ffenna batufugira mu katengo, tewali kwogenda kukangakanga. Bino ebintu mubitegeere mu natural sense.
mubitegere munacho sensi ogaye naye banange alalimba bwabatalimba abakristaayo bameka bakyamiza obwenyina butunuze bameka bafudde enkobe wakiri afuuleko kalefe ababulizi b'enjiri mugende okujja wano nga nafuuse enkobe nga bali bonna bonna abatadde obupande ku nguudo nga bafuuse enkobe naye mmwe munamuwolereza kutuusaawo nkubuulira ekibonerezo omuntu kyaba awadde omuntu ku dduniya kuno ekibonerezo nnamba emukuwolereza busiraamu kuba waliwo ekintu ky'okubaakubako ekiraka n'okikubaakubako okuwolereza obusiraamu owolereza obuwangwa owolereza obuwangwa bwa Buganda kubanga bwe osobola obuggusa n'obanyonnyola omuntu eyasooka yali kintu si Adamu kye kintu nga tetunnamanya na linnya lye kyali kintu mpaka nabwo obutuuka eyo ate nabwo obubuuzizza ebibuuzo baba baagala kuyomba nakugoba mu ggwanga lyabwe bayinza okukugobamu naye nange nga nkugoba ttaano essula eyokutaano layini ya ttaano mwemu nze no obudde sizinnyonnyodde nazinnyonnyola olunaku lw'enkya mutebi anaagezaako okunnyonnyola ezimu nze ndi wa research nsoma bitabo essula eyokutaano layini ya ttaano mwemu essula y'ekijjulo kya Yesu layini ya ttaano mwemu kijjulo kya Yesu agambye abange mmwe abakkiriza temufuulanga abayudaaya n'abakristaayo ab'emikwano enfiira bulago oba mikwano babeere ba mikwano bokka na bokka era n'omuntu anaabakwana mu mmwe mazima ye abeera wa mu bo mazima Katonda talungamya kibiina ky'abalyaza amaanyi buli muntu yenna eyayagala ku mukristaayo buli muntu yenna eyazaalako omwana mukristaayo tegwerimba siraamu toli musiraamu ne bw'oba oli maamu wa muzigiti va mu katembo w'okwerimba kubanga oluyi lugambye mmwe abakkiriza kati abasiraamu bonabonna ate bo bamanyi be bakkiriza naga temufuulanga abayudaaya n'abakristaayo ab'emikwano enfiira bulago babeere ba mikwano bokka na bokka ne bagambe buli musiraamu yenna anaakwananga omukristaayo ajja kubeeranga wa mu bo ajja kubanga mukristaayo buli alina omwana mukristaayo oli mukristaayo va mu kwebuzaabuza jangu olokoke ng'obudde bukyali ŋŋenda bakolako lisaaki mbayigedde watuddewa ŋŋende nga mbalangira nga nkusomera lunyiriri luno nkugambe gwe oli mukristaayo tolina musiraamu omusiraamu yennyini Qur'ani tekkiriza wadde okkwana omuntu atali mulokole manya atali musiraamu tokkirizibwa wadde okkwana omulokole yenna tokkirizibwa kkwana mukatuliki tokkirizibwa kkwana muprotestanti tosobola kyokka mwagala embeerera okukamala naye nga mu busiraamu eza okusangayo embeerera ng'ani yagibeereddewo so ekintu ekyo it is antisocial it is a mistake toyinza kusiga bukyayi mu bantu kati allah gwe yandinjagazisizza allah kino ekitabo kiba kiruŋŋamyaki eyandinjagazisizza n'ogamba mwekolere obulongoofu ne mamoni atali mulongoofu kati ate ogamba nti mubawalani temubakwana n'omukwana obukwanyi oba omaze okufuuka omu ku bo eyo antisocial allah asize obukyayi essuula ey'omunaana layini ey'ekumi n'ebbiri 8:12 ssuula ey'omunaana etuzzeemu okukimako okwa anfaali 8:12 oteeka mu buteesi buntu bwe ojja kusomangako mpola kale oyinza n'obutabalumba naye n'obiteeka awo lwe bajja mbu nabo babuulire enje omanyi mbu nabo bajja ne bakoppeerera awo nga beewaanyewaanye bannange inna ddiina inda llahi la islaama ddiina bannange allah yatusiimira ddiini kati bwe baba bematizamatiza ne bagaa naye tubuulire ne ku balala ku kyengera kino allah kyeyatuwa subuhana kati bajja bawuba obupale obaleka lumu bakyama ewange nali njoza mmotoka yange naye ngaebitabo mu ebiri alabirinyo ne bakyama balabyeko ekigambo
No Jesus, no life. Ndi nilanyo wa muzikiti. Mbuna wa vulire njiri. Basa nga ndi njosa moto kane dugalira. Seka ye ya jaga malabula naga. Uyo mwuleka uyo muyaye. Bayaye baba lukule. Temuja musobola. Nga njiri zitami nagamba wana mufurumia ibitabu. Seka mugenda kumikizantie. Nga mufurumia ibitabu. Wana ni wasombe ibitabu. Allahu akbar. Buli chabate kangao. Ya Rasulallah. Umu ya yagula ni ibitabu katondawa. Kwa wakana yobu satwe misinde. Nibansu babu ibatio. Omblala ya jawano. Na ye imamu we mzikiti. Imamu no amanyi. Imamu. Saja aina digri mbusiramu. Sebo tojiza njirako. Imamu. Atemu somesa. Ya jawa no wenjini. Na yebi buzo webi hai itingana. Ruachi mwe mute mempali. Akambi mpali ujulaba. O musulo ala tegala musulo. Ala te. Konza ataba kazi oguabu kwa sukari. Kumanga atipo mbala gira kwa mbala chiwamu. Na itaba mkom. Na gama nyi. Awachala ala te. Ba inende gundi. Engire kate java gire kira. Kati ate buto baba lide anga kufe. Kwa adithe mwe gamba. Tie. Abisajja ebigubye eddalu. Bina. Omu. Omu. Chisajja chimwe chigubye eddalu. Tie chisinga abakazi bana. Aba ina diguri ya tane tana. Amagezi. Mbuge chisajja chagwe eddalu. Nechono ono kila kustweet. Nechibira vira kwa chiyo wendusu. Mbuge chisinga abakazi. Bana amagezi. Aba ina diguri. Na ye mbabu ulideye jogo. O wange mumutekanga mgue. Sia. Nze mkakaso mkulistayo mwomu kazi. Mkulistayo mwomu. Asinga avasajja. Avajisira mruenda. To inza gira gira nye magezi. Kumularuno uge gira gira nye kumu. Nze amaso mru. Nze ndi head teacher. Tui inzo kuhisao, o inzo kutuala ye miyake ebidi. Nota ambula kilases, ngatemuli mwana mlenza kule embedde. Ngaba wala beba kule embedde kilases. Si. Ngaba wala beba si inzo kusoma. Mufe kwebi ebye da. Ebi talina yo. Wali wabana aba wala abagezi. To inza kuenkanya kanya haji guondi. Kumbiri ya matembe. Tosobola kwenkanya haji gundi ono wawan. Wawan imanga. Kubeti nambozi. Mulimu abantu abagezi. Ngomu kaza inama gezi. Tosobola. Kadaga. Kadaga umita meri. Abakazi yeso kukola law firm wanu mu Uganda. Na yete wali basajja. Na inga magezi bagajawo. Osaga n'okusaga. So basebo ne banyabo tuche yongera yo nyo 8:12 esule yo 8 line ya 12 ndoza nalumazedda era mujukire mu kiseera bwe yatumira mukama wawo eri ba malaika nga agamba nti mazima nze ndi wamu nammwe kale munyweza aba abakkiriza tye nja kuteeka mu mitima gy'aba abatakkiriza okutya mukube waggulu w'ensingo zaabwe era mubabe ku buli busongezo bwenweze engalo naye bannaake naye Allah subhana wa ta'ala dabikako mu nguudo z'e Kampala ojja kuwulira emisinde tosobola kuleeta fujjo lyenkana wano n'ogamba nti bakube batega abatakkiriza mbu babakwate babasibe babanyweza abatakkiriza. Na gamba ngeenda kuteko kutia mitima jabwe. Mumitima jabwe abata kiliza. Ngeenda jisambu kutia batete muke. Chotio. Aho mso kemo bewa gulu kumitwe. Bewa nwa gulu kusingo. Yala giri ya weba kuba. Awata. Kakati manobo naba temubola ba kusingo. Ono nye evitapi vibala giri za. These are the books. Evitapo government biyani soso kuwera. Evitapi biongera violence.
ebitabo toyinza kugamba n'osoma lulo lunyiriri essuula y'omunaana layini ey'ekkumi n'ebbiri eri abalagidde kutubba yena abalagidde birala eri abagambye mubategere ku miryango kati wuuna abalagirira we bagenda okkuba nga bakkutteko bakkube ku nsingo alla amanyi awatta alagirira abasiraamu be batukube ku nsingo eyo nsobi tuli ku social mistakes of the Quran nze ndi ticha ndiwa research nkwata omutwe gumu nengugusa ekyo kyokka kyokka abasiraamu bakinyonnyole nze kambibawe abaana bammwe balibisangako ne babibabuuza balibisangako ne babibabuuza essuula y'omwenda layini ya 23 essuula ya 9 ate eno suula ki taubat okwenenya taubata nasuha okwenenya okwannabaddala essuula ya 9 layini ya 23 essuula ki tauba taubata nasuha essuula y'omwenda layini ya 23 yiino ya 23 essuula ya 9 abange mmwe abakkiriza nti temubafuulanga bakitammwe ne baganda bammwe ab'emikwano bwe babanga baggaddewo obukafiiri ku bukkiriza n'omuntu yenna anaaba abafudde ab'emikwano mummwe anaaba mwabo abalyazaamaanya kakati ekitegeeza mmwe mwenna mikwano gyange abasinga temuli basiraamu temuli basiraamu mwandibadde mubira kubanga mwankyayekyaye dda ahmada oli mukwano gwange nnyo ahmada mukwano gwange nnyo ismaili mukwano gwange nnyo abo bonna bonna abo siraje mukwano gwange nnyo mmwe mwenna temuli basiraamu Qurani egaanye bagaite temutufuulanga mikwano gyammwe ate mmwe muli mukupepeya nange n'okundeka obulesi mwandibadde mwankuba dda ku nsingo n'ensingo nebayitako amagenda n'amadda temuli basiraamu temuli basiraamu bahajati wali ekabulengwa muli mikwano gyange byonna awo abaana bammwe balwala ne mubandeetera okusaba kubasabira awo nanammwe temuli basiraamu busiraamu mwabuvaamu dda nga temugenderedde na kugenderera bahaji nsereko mmwe mwenna temuli basiraamu temuli kubanga mwabafiira mikwano gyammwe nabbi bwe baali baakamuyitanga yakava mu mpuku yagenda wa musajja waraka musajja mukristaayo yali amanyenya ebyawandiikibwa mukristaayo mbu n'amugamba nti oli nabbi yennyini lwaki yagendayo ekyo kyokka yali amaze okugwa okuva mu busiraamu omusiraamu omutuufu alina okubanga ajjudde empalana ku bantu abatali basiraamu nga n'abamu abatemudde ng'ababba okuliraana obuliraanya balina kukubba oyo ayogera biki Qurani gwegisinga amagezi egambye mubabbe mubateme mubateegere ku nguudo mubabbeko ebintu byabwe si ate eri essuula temuyinza giwakanya suulati Muhammadi 47 olw'okuna kisuula ye yennyini olwabiri mu omwenda era essuula y'okwenenya olugiri olwabiri mu omwenda suulati tauba 29 essuula y'okwenenya tauba taubata nasuhi okwenenya okwannamaddala kati mu ssuula y'okwenenya mwe muli bino olunyiri olwabiri mu omwenda mubalwanyise abo abatakkiriza Katonda wadde olunaku lw'enkomerero era ne bataziza ebyo bye yaziza Katonda n'omubaka we ne batagoberera ddiini ey'amazima mwabo abaaweebwa ekitabo mubalwanyise bali ku bakristaayo okutuusa lwe banakkiriza okuwa omusolo nga bawaddeyo era n'abo banyoomwa kani imagine bano naagambye musolo ono musajja wattu agezaako bifujiravyo nti mubakube mubalwanyise wabula waba wayina ku nguzi oyo musonyiwe kitegeeza enguzi kutaasa obusiraamu enguzi eba esobola okutaasa obusiraamu yessuula y'okwenenya kati wobbiramu y'okwenenya
Upanga omuntu azze okwenenya nabbawo TV. Wazze okwenenya. Yine gayumba lwanyise. Muyokwenenya yennyini. Mwe mugenze fujjo lino. Essuula y'okusatu layini ya 79. Essuula ya 3 layini ya 79. Nze nzibawa mwe munaamanya. Abaana balizisangako abali banokulowooza. Mwe mbere mukuyombayomba. Layini ya 79. Essuula y'okusatu. Tekyali kisoboka ku muntu Katonda okumuwa ekitabo n'amateeka n'obwannabbi. Teri muntu Katonda kyali tekisoboka. Oluvannyuma n'agamba abantu nti mubeere baddu bange abasinza naye si aba Katonda. Naye yandibagambye nti mubeere abamusinza oyo omulezi wa byonna, ku lw'okubanga mwalinga muyigiriza ekitabo n'olwekyo mumanyi bye mwalinga musoma. Olwo nalwo lunyiriri nyiza obutalunnyonnyola nnyo, naye nalwo luli anti soso si tekyali kisoboka ku muntu Katonda okumuwa ekitabo n'amateeka. Kaakati ate kijja kitya mu society n'obwannabbi? Ate oluvannyuma n'agamba abantu nti mubeere abaddu bange abasinza naye si aba Katonda. Kakati olabira ddala ekintu ekitaliimu kyayogedde nga tekitegeerekana kutegeerekeka, era nga bwe yagambye naye eky'okufuula abantu abaddu ekyo kyokka kyokka kya bulabe. Era ky'ofuula bambavubuka abawandiika Qur'ani, mwalimu n'omuddu owa Huzaifa yateebwa, bafuulanga abantu abaddu ekyo kyokka kyokka, nakyo kiri nsobi eri antisocial. Nakabawaako nozambuza ensobi nga 30 kubanga tomalaayo. Nasooka za sayansi, eza sayansi actuali nazoogerako bwogezi katono, nkyayogera ya 3 gokka mbuzaayo ensobi ndoza 75 ndabyewo endalawa. Buli wantu wotunula baliwo nsobi. Kino ekitabo temuli bubeezi nsobi, kyo kyennyini nsobi. Ensobi osobola okusoma emiko gya bukedde 4 n'otasanga mu nsobi, wadde mbaamu obulimba. Naye kino olubikula bubikuzibwa oti tekirinamu, totuuzaako kyayi ya Qur'ani gundi mbudde obalabye ekkubo bwe yafa mu akisidenti, bwe bitabo byonna byajjula omusaayi okuggyako Qur'ani. Kati ono be banyumiza olw'okuba bonna be benkanya amagezi ga Allah ne bayisaako omukono mu maaso. Allah yatusiimire ddiini. Bane muve mu bukolomooni tutegeere ebintu bino lokale. Muve mu bintu abantu mubabuuza ebibuuzo. Nasanga oli seeka afukamidde asaba ng'akola bw'ati obugalo. Ne mubuuza ate osonga mu ki? Naga malayika. Wabaawo malayika wano webbali ng'amusongamu. Wiiki eri eno esembayo nja kuleetawo malwa. Umarwa nja kujja tubeere nayo. Okay, tweyongeddeyo. Essuula y'omwenda layini ey'okutaano nabadde sigisomye. Layini ey'okutaano mu ssuula y'omwenda. Essuula y'omwenda layini ya 5. Ssuula ya 9 era Taubati. Layini ey'okutaano. Leero munampayiriza buwayiriza bw'ayogera ne kaze mbakutte mpola nnyo. Agambye olujiro lw'okutaano mu ssuula y'omwenda, bwe giba nga giweddeko emyezi egy'emizizo, mutte abakafiiri wonna ye muba mubasanze, mubakwate, mubawambe, mubazingize era mubateeke buli kkubo. Naye bwe babanga beenenyezza ne bayimirizaawo swala ne batoola ne zaka, olwo mubaleke mu kkubo lyabwe, temubalumbagana. Mazima Katonda musonyi era musaasizi nnyo. Nongulira ate musaasizi muki? Kati wanaaba asaasidde ki? Nti mubaleke mu kkubo lyabwe, sabirahumu innallahu ghafurrahim.
mbaleke mu kkubo lyabwe. Era yo n'oluwalabu ze mba nsoma yeeno, naye olw'okuba mwe mwagala mpika okwo olubuto mbu nyimbe ze sibya nnema siina muka nzibu bya nnema siina ddoboozi. Naye nga musaasizo w'ekisa ekingi ennyo, ekisa kiriwo wano musuula ey'omwenda layini ey'okutaano, n'amala okulagira n'agamba kandukuddiremu olunyiriri kandukuddiremu agambye bwe gibanga giweddeko emyezi egy'emizizo otyo mutte mutte. Katiru kotiru fakotiru mutte limushirikina mutta bakafiri kasita omugundi omwezi gwa Ramadhani nga guweddeko, kasita Ramadhani kugwako bwe guti, waliwo emyezi egy'omuzizo abasiraamu gye bamanyi nti egyo bwe giggwako tyotyo mutta bakafiri, oti awo nawe muba mbasanze mubakwate mubawambe era mubazingize era mubateege mu buli kkubo, bannange bwe musisinkana abantu abo bateeze temugamba ne bwaba yeeyita Ronald musiraamu, ne bwaba yeeyita Philip musiraamu, bakyusisa bukyusa mannya bokka Qur'ani beeragidde mu ssuula ey'omwenda layini ey'okutaano okuteega okutta okutemula okubateegera bonna buli we baba babasanze. Kakati tubeera nammwe nambole ku mipiira ne mutabatta Ibrahimu Ssekaggya n'asamba ne Ande Mwesigwa nga bonna bakuba bbaaka n'atamugwa mu bulago n'ava mu kisawe ng'atambula, toli musiraamu. Omusiraamu yennyini olina kubuukira muntu n'omugwa mu bulago, mwe muyina kubanga nsolo. Yeno Qur'ani yeekulagidde mwe gye muyita Qur'ani. Mwe abakristaayo mukyuse strategy, tosheyalinga busheyalinza otyo. Olunyiriri lugyeemu lumu, lugyeemu lumu. Osooka olabe yakava okulaba ati sigiddeko meno olumubuuze agambe nam alhamdulillah bismillahi rahmani rahim. Njagala kuddamu kibuuzo ekyo, beekola mbu naba amaloboozi mbunga naba balina kye bagamba mbu eddiini yennyini nnyini eyina babuuliriza baayo ba apologists kati n'owulira mbu nga naye aleesa approach. Allah subhana wataala yatugamba mu nsonga eyo nti bwe baba bamala kubanga olumbiddwa, naye obusiraamu ddiini ya mirembe, obusiraamu ddiini ya mirembe. Ekyo gwe okyogera, obusiraamu tebubangako ddiini ya mirembe, tekiriiyo. Enteekateeka yonna ey'obusiraamu tebangako mirembe, tebangako mirembe. Era n'okutoola obutoozi salaamu kitandikira mu ntalo. Bw'otoola salaamu mirembe mirembe mirembe, eno mu Bayibuli baakikozesa nga waliwo emitima egibeewanise. Baakibuuza omusajja omuntu eyasooka okubibuuza baali bazzukulu ba Yezeberi, be baabuuza ku gundi ne bamubuuza ne bamugamba nti bw'ajja atambula mirembe ng'ajja ayanguwa ng'ajja atema bateme, naye nga bamubuuza mirembe ssebo nti mirembe kikubwenzibwa nnyoko, bw'atyo bwe yaddamu. Ali eno mu Bassekabaka eyalwana ne Yezeberi n'abalala Yesu yabasanga beggalidde mu kisenge ng'emitima gibeewanise, n'abagamba mirembe emirembe gibe gye muli. In other words, feel at peace. Naye tosobola kwogera bino byonna byonnennyiriri nga ziragira batte bateege kuba ku nsingo babbe. 385 essula ekusatu layini ya 85 leero buli wobikkula naye mwe temulaba bintu bibamalamu maanyi. Essula ekusatu layini ey'85
nti ajeja bajereketiniza abanabwe abalokole basusa okujereketiniza abanabwe lero watu kakubukaza obupresenta tebuina kyebumanyi buli awo bwakusaddaaka busaddaasi nabo babasiramu bajabe ndekera abo tubuulirira abantu abajereketiniza abanabwe enfu ero tujiyita last chance kukuwa mukisa okusembayo 385 agambye n'omuntu anoonya obutali busiraamu okugifuula eddiini si yakukkirizibwa kuva gy'ali naye ku lunaku olw'enkomerero aliwo bamubafaafaganiddwa n'omuntu anoonya obutali busiraamu okugifuula eddiini si wakukkirizibwa kitegeeza obusiraamu si ddiini n'omuntu anoonya obutali busiraamu okugifuula eddiini si yakukkirizibwa akati oba kale tokkiriza kale bwe mba nga ntuvunudde bubi olunyiri nabbi lwagamba nti buli omu asigaza eddiini ye simanyi wali ya ddiini ayina ddiina kumu simanyi na ddiina wali ya ddiini kumu mbu buli omu simanyi buli omu abeere mu ddiini ye kaakati agamba otya nti eddiini ey'abagundi ezo zonna eddiini nti nfu ate ng'oziyisa eddiini ate n'ogamba nti obutali busiraamu kitegeeza eddiini eri emu eddiini eri emu ya busiraamu kaakati weebanga eddiini ya busiraamu zino zonna eddiini z'oba oyogerako nti eddiini ekintu kifu kifu generally kifu kifu generally ndozo olwe natandikirako katonda takkiriza ddiini yonna omuntu gy'aba akutte eteri ddiini ya busiraamu era ku nkomerero talifuna mpeera za mazima taliwona in fact this is it is a social mistake kati nga naye bwogera nti katonda takkiriza ddiini yonna etali ya busiraamu gwe n'ogamba nti baleke eddiini z'abannaabwe ate ne weetaba nabo ne mukola olukuŋŋaana lw'amadiini ate mufuti wa Uganda ate n'obeera ssentebe ow'amadiini ag'enjawulo ate ogamba otya nti katonda takkiriza mu ddiini endala zonna tumanya yagaani ddiini endala zifuula eddiini si ddiini ate wetubagaa nti obulokole si ddiini nga muwakana ate nga mugamba eddiini eri emu kambawo olulala 8:5 ezenyiri muziwandiike sula ey'omunaana layini ya 5:7 agambye bw'obanga obagwikirizza n'obawangula ku lutalo babonereze ebibonerezo ebikambwe babeere ekyokulabirako eri abo abali emabega waabwe oba oliawo ne bajjukira alla nga yagamba babonereze batonyeze ebidomola bakulemu enjala babonereze ebibonerezo ebikambwe alla nga era ekyo yakyogera nga alla yalagirira abantu ye tatusobola twekolerako essula ey'omunaana layini ya 6:5 layini ey'omunaana yo yafujjo nnyo 6:5 owange gwe nabbi kuutira abakkiriza okulwana bwe babeeramu mmwe 20 abagumiikiriza bawangule 200 ebyabatakkiriza bwe babeeramu mmwe 10 abagumiikiriza bawangule 10 olwabo abaakafuwala ku lw'okubanga mazima bo kibiina ekitategeera can you imagine ovumaani allo ovumaani baani abali mu kibiina ekitategeera allah ovumaani wano kanambewo bassebo ne bannyabo agambye abange owange gwe nabbi ya ayuha nabiyu kuutira abakkiriza okulwana gwe bakuutire kulwana buli musiraamu aba akuutirwa kulwana
abiri ogakutire mukube kikumi abala mukubenru nkumi baba kutira kulwana kati mwe mbuli musilamu aina amanyi ate balugojami si ate balugojami oba sanga yobewana buli serebu yenna yava mbusilamu Muhammad Ali Allah bannange dini kubanga kyayogerwa mu hadithi tobusilamu buli eyongera basombereza sombereza ebigambo mbu nabo bawezeweze okubeerawo kw'ekintu kyonna okubeerawo kwoba si kwa mwoyo mutukuvu naye okubeerawo kw'engeri yonna obudde buweddeyo nsigazayo ennyiriri nga Qur'ani namba erimu aye gamba bwe mulaba muyiseeko nga muyitiridde okukula abakazi mwefungule mwefungule ekyo kyonna kyonna tewali akikungiriza abo bayitawo buyisi bagamba alla yamanyi yali ategeeza mu nsonga eyo ebyo ebintu mbabuulira tubiddemu tubikyalire tubitunuulire muve mu bintu byokkanga n'okulowooleza mu kulwana mulowooze bulowooza bw'ofiira mu busiraamu ogenda mu geyeena ne bwe banaakukwata ng'omaze okufa ne bakukamulamu nagisuni yenna ne bakukaza ne muntu abadde omunene ne bajjamu kati linnyo bwe kati nkulayirira ebibi by'omuntu tebibeera mu lubuto ebibi by'omuntu si ebbi era lazima oba ofudde n'ebintu byo oba ogenda kutuuka wali ne fayiro yo muve kwebwa bubuuzo bwe babuuzabuuzaayo kyerinnya ly'oggwani nnoyogera nze asumaani obadde osalira muzigiti ki mbadde nsalira mu masigiti gundi omuwalimu nga babuuzayo obwo bwokka bwobwenzi tebabwogerako alla maama testi ye yanasale nga babuuzayo obwo bwokka bwokka ng'olwoyingira ggulu muve mwoyo katemba abantu kwe bazanyirako maani kalabagabagamakamakalijanna era omukazi bw'afaga azaala agenda mu jjana ne bw'aba abadde atya bw'ofiirwa abaana basatu ogenda mu jjana otomatikale bw'okomba engalo oba ne boziwa omuntu n'azikombera ogenda mu jjana ebyo ebintu ebyo muve muzannyo buno twogera ku bulamu butaggwaawo waliyo olunaku lw'omusango waliwo olunaku lwe tugenda okuyimirira ffenna mu maaso g'entebe esalirwako omusango wano tewagenda kubaawo mumanyi yenna kulli nafsi dhaikatiru mauti buli mwoyo gwonna gwakomba kulumbe bwe tunaamala ne tusomoka wano bapaano yenna atuuka n'akoma ebigambo gambo byonna byonna n'okukanga kwonna bituuka ne bikoma empaka ne siggwa mu kibuga olwo mbabuulira enkomerero ejja kutuuka enkomerero ejja kutuuka buli muntu yenna weyembalirira leero bakugamba wecwanacwana onoonya bugulupu gulupu wefula lwanire nnyo allah wefula mbuimaani erinnye nnyo bulezi bwe bulinnye mbuimaani nkubuulira mweddemu mbabuulire mulokoke bwakiri ne bwoba tolokose vva mu busiraamu obeererewo nga toyira ddiini siya naye watandibadde bulokole sandibadde musiraamu mpozi nga katonda kyo mpozi kyeŋŋamba bwe sandibadde n'amagezi gano naalibadde naye nga nsobola nti okulizoninga nganiga oyinza ogamba enjuba egudde mu kidiba n'enkya n'enkomawo n'ensaala si nga nanywedde ki so mikwano gyange njagala kubakubiriza osobola okuwa katonda obulamu yesu kristo yajjanga olutindo okugatta layini zino ebbiri layini eva mu isaaka ne agali kugatta isimayiri ne agali kristo lwe lutindo is the bridge osobola okusala muganda wange osobola okulokoka tetunoonya kuweza bamemba kyovula tetusobola bisaamu sente tukugulirire osobola okukkiriza mukama waffe yesu n'olokoka netandika omugondera yesu anti wuliriza ogatta otya ku alla ekintu ekirala kyonna ng'ate sula eyana mu esatu layini eyenkaaga mu esatu yeyogerera ddala nga yesu mbw'ayogera ng'agamba nti mukkirize katonda
mukirize Allah nange mungondere nga Yesu mbuya agamba Yesu wa Qur'ani huna agambye nabi Yesu bwe yajja n'ebyamagero ebinyonyofu ebirako obuyinza bwa Katonda n'abagamba layini ya 63 esula ya 63 n'abagamba nti mazima mbajjidde n'amateeka amanywevu era mbajjidde mbanyonyola ebimu mu ebyo bwe mwawukanamu mu bigambo by'eddiini kale mutye Katonda era nange muŋŋondere kakati wali Bayibuli egatta ku Katonda ekintu ekirala Qur'ani Allah yayogera atono Isa ng'ayogera Isa enyininyini nga yayogera nti mutye Katonda nange muŋŋondere ne Yokaana bw'agamba fatakullah mutye Katonda Yokaana yatugamba eri mukirize Katonda nange munzikirize Injili Yohane agamba mukirize Katonda fa aminu billahi mukirize Katonda wa aminu bihi nange munzikirize kati olwo olunyiriri luba lwawukanidde wano kati nosaba Qur'ani nga yewana muleeteyo ekigambo kyonna ekifaanagana n'ekigambo ekiri mu Qur'ani bwe mba nga mugamba nti si ya Katonda kati ako nga kafaanaganye Isa alayhi wasalamu nga yayogera nti mukirize Allah nange muŋŋondere bakiriza Allah ate ne bagondera Isa Yesu kikino mu Qur'ani ana musatu nkaaga ana musatu nkaaga musatu kweyo gikwate surati Zukhruf kozi nabadde mbamaze mbadde mbatuze kale muganda wange abasiraamu wenna abasiraamu abakyala abasiraamu abasajja kyekiseera kino mukirize Katonda mulokoke Yesu abatwale mbulamu obutaggwaawo Yesu yekka yasobola okubayamba okubajja mugatteko ogwo olwaliro musobola okulokoka ddamu ebigambo bino wamu nange obe ng'olokose gamba nti ayi Yesu olwaleero ntegedde amazima gonna era nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu njatula n'akamwa kange ndokose sankula amannya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu nze ndokokedde eddala weebale Yesu kati nze mbasabira taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsabira ba muftis nsabira ba district chief kazi nsabira ba imamu b'emizigiti nsabira abantu abaazinyi bamwazinyi nsabira abantu abo bonna ba hajj ne ba hajjat nkwegayidde kabaka w'abakabaka olokole obulamu bwabwe essaala zange mmanyi olunaku lumu mukama zigenda kutuuka ku buli mutima era nakati nzikiriza nga zigenda kubatola kaakano zituuka ku buli muzikiti gwonna wakiri buli omu alubayeko ekirooto kyalota nga kya bulabe wakiri balota obusuwa ogwo guli waggulu ku muzikiti nga guwanukayo nga gumokka bonna bazuukuka agamba alonna alosa ekisuwa kinkubye alime genda kusaala